Mukama yebazibwe bantu ba Katonda abalungi mbabuuzaako mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristu n'okwebaza Mukama waffe Yesu Kristu otusobozesa ogabanako ekigambo kye kaseera kano era tusaba Mukama atukulembere atuwe omwoyo gwe tusobole otukulembera mu kugabana obubaka buno obwaleero era nzikiriza oba oliawo n'obubaka obwaleero buyinza okubaako gwe buyamba eyo omuntu wo ow'omunda okwongera okukula omuntu wange ow'omunda okwongera okukula enkolagana yaffe buli omu nga kinnoomu ne Katonda okwongera okunywera ne tusinza Katonda mu mwoyo kubanga Katonda mwoyo era abo abamusinza ayagala abo abamusinza mu mwoyo ne mu mazima okusinza Katonda mu mwoyo ne mu mazima kweka okumusaba mu mutima nga tolaga muntu yenna wabula ng'olaga Mukama Katonda wo nga enkolagana eri wakati wo ggwe ne Mukama Katonda nga tewali kintu kyonna kyokola kya butuukirivu ng'okikola mu lujjudde lw'abantu oba ekigendererwa eky'okulaga omuntu yenna naye nga ekyo kyonna ky'okolera Mukama Katonda ng'okikola okijja mu mutima gwo ng'era okimanyi oli mu kulaga Katonda yekka okusaba ebintu byonna byokola oba okusiiba oba kusinza ng'okikola kulaga Mukama Katonda si muliraanawo akuddiridde si muntu yenna ng'obeerawo n'osaba ne mutima wekka ng'ekintu kyentera okwogera tubeere nga tusaba mu mutima ng'ogamba Mukama Katonda nzijjaamu by'otayagala onteekemu omwoyo gwo okwagala kwo n'obulamu bwo gy'okoma okusaba essaala eyo oba osaba Katonda mu mwoyo ne mu mazima Katonda yekka y'abaawulira by'oyogera kuba ne ku kamwa oba toyatula oba osabira mu mutima olwo oba osaba Katonda mu mwoyo ne mu mazima ate okyemanyiiza okusaba ekyo ne oba ng'olina by'okola ng'obeera osaba awo olwo oba okolera ddala ekyo Bayibuli kyetugamba okusaba nga tetukoowa okusaba nga tetuweera oba osobola okusaba ekyo kubanga okusaba Mukama atuggyemu by'atayagala atuteekemu omwoyo gwe okwagala kwe n'obulamu bwe eyo yeri nga samale ya Bayibuli yonna ekigendererwa kya Bayibuli kubeera nti Katonda atuggyemu by'atayagala atuteekemu omwoyo gwe okwagala kwe n'obulamu bwe kwegamba Katonda atuteekemu ekikula kye ekikula kya Yesu Kristo kibeere munda mu ffe ekyo kye tusaba mu ssaala Mukama gye yatuyigiriza bwe tugambira nti Katonda waffe by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu obwakabaka bwo bujje awo wetugambira nti obwakabaka bwo bujje kati obwakabaka bwa Katonda okujja kyekyo ekikula kya Yesu Kristo okujja munda mu ffe n'atuteekamu omwoyo gwe okwagala kwe n'obulamu bwe naye nga tannaba tuteekamu ebyo alina okusooka totuggyamu by'atayagala kuba by'atayagala ebiri mu ffe ffe tetulina busobozi bubyeggyako wabula ye Mukama yatutondamu omutima omupya ng'ekyo ky'olaba ekiri mu Zaabuli 5:1 Dawudi bwe yali amaze okwonoona ng'akoze ekikyamu ng'alabye ensobi ye bwe yasaba essaala eyo ng'asaba Mukama amutondemu omutima omuggya omutima omupya azze buggya omwoyo gwe kati naffe bwekityo bwe kibeera Mukama okutuggyamu ebyo by'atayagala azza buggya omutima gwaffe atutondamu omutima omupya ebyo bye twali twagala ne tuba nga tetukyabyagala era ensi ne yeewuunya abantu ne beewuunya ne bagamba yi gundi ava atya ku kintu w'ekiti gundi nga takola kintu w'ekiti olw'ensonga Mukama abakutonzeemu omutima omupya kye wali tosuubira nti tosobola kivaako Katonda y'aba akikuggyeko wabula si busobozi bwaffe si busobozi bwaffe okuva ku muze gwonna wabula kisa kya Katonda kiba kisaakye kyokka y'ensonga lwaki tetulina kusala musango omuntu yenna kubanga omuntu yenna engeri gye yeeyisa Katonda yekka y'asobola otukyusa wabula obusobozi bwaffe tetusobola tulina kwesiga Mukama Katonda tulina kwesiga Mukama Katonda ate ekyo kyatutaddemu okwagala kwe n'omwoyo gwe n'obulamu bwe naffe ne tubyolesa eri abantu abalala nga tugabana ekigambo kya Katonda nga tuteeka mu bikolwa okwagala kwa okwolesa okwagala kwa Katonda ng'ate bwe tusoma ekigambo kye tunnyukire mu kigambo kya Katonda nga tusoma Bayibuli ate ne tuba tusoma Bayibuli
Bible yetaaga n'ogisoma n'obwegendereza nga topapa n'ogiwa obudde bwayo. Oyinza n'okugyako essimu ng'ogenda kusoma Bible. Oyinza n'okugyako essimu kubanga okusoma Bible oba ogenda kwogera na Mwoyo Mutukuvu. Oyinza n'okugyako essimu yo dakiika nga asatu oba essaawa oba dakiika zonna z'owaddeyo nti zino za kusoma Bible. N'osoma n'obwegendereza nga topapa. N'osoma ky'otategedde n'okiddamu n'okiddamu. Kubanga oba oyagala okitegeere nga Mwoyo Mutukuvu waagala okitegeere, oyina na kusooka kusaba nga tonnasoma Bayibuli. Ng'osaba Mukama Katonda akuteekeko ekisa, Mwoyo Mutukuvu akukulembere ofune amakulu ge gamu nga Mwoyo Mutukuvu gayagala ofune. Kubanga bangi tusoma Bayibuli ate ne tufuna amakulu ag'enjawulo. Kati ky'ensonga lwaki tuba tulina okusooka okusaba Mukama atukulembere tufune amakulu ng'ago gennyini Mukama agaagala tutegeere. Era ky'olina okumanya, Mukama ayagala okuba n'enkolagana na buli muntu. Yesu Kristo ayagala buli muntu amumanye. Buli muntu amumanye. Tulina okubeera nga tukkiriza. Nga bw'olaba ewa Sitaani, bamala kulabako ne bakkiriza. Aba Sitaani bamala kubaako kye babakolera ne bakkiriza. Kakati ffeene wa Katonda, oyina kusooka kukkiriza n'olabako. Oyina kusooka kukkiriza. Kati w'oba ogaanye ekisooka eky'okukkiriza, ekitegeeza togenda kulaba. Bw'oba osoose n'owakana nti Katonda tayogera, Katonda takola kino, Katonda takola byamagero, kati ate togenda kulaba, sooka okkirize oluvannyuma ojja kulaba. Naye omulabe Sitaani waakuleetamu ekirowoozo ekigamba nti nedda ebintu bino si bya Katonda, kati aba aziyiza otuuka okulaba omukono gwa Katonda n'amaanyi ga Katonda mu bulamu bwo. Naye nga Katonda waffe wa ddala, Yesu Kristo wa ddala, era agenda kukomawo wano ku nsi atwale abantu be. Agenda kukomawo, ebintu byonna ebyogerako mu kitabo kya First Thessalonians byonna bigenda kutuukirira. Mukama agenda kukomawo atwale abantu be, era agenda kukomawo ekiseera kyonna. Oyo alina amatu awulire. Buli muntu ajja kuyimirira mu maaso ga Katonda ye nga ye. Buli muntu ajja kuyimirira mu maaso ga Katonda. Eya appointment buli muntu aginaano ku nsi, buli muntu ajja kuyimirirako mu maaso ga Katonda. Yesu Kristo agenda kudda. Twenenye, twenenye. Yesu Kristo agenda kudda. Kino ekiseera kya kwenenya. Kino ekiseera kya kubuulira njiri ya kwenenya. Yesu Kristo agenda kudda. Yesu Kristo agenda kudda. Oyo alina amatu awulire. Oyo alina amatu awulire. Era Mukama waffe bw'anaamala okujja n'atwala abantu be, abantu bangi tebajja kitegeererawo, wabula bajja kulaba nkeera nga abantu bangi bagamba abantu baffe baabuze, abantu baffe baabuze. Olwo bajja kumala kulaba nga kiri mu nsi yonna, balyoke bategeere mu butuufu Yesu Kristo yazze n'atwala abantu be naye nga tebaamulabye bulabi. Yesu Kristo agenda kudda. Tutambulire mu butuukirivu, tutambulire mu kwenenya nga waliwo ensobi ekoleddwa. Tutambulire mu butuukirivu. Tujjukire ekyogerwa mu Hebrews chapter 12 verse 14. Awatali butuukirivu teri agenda kulaba Mukama Katonda. Oyo alina amatu awulire. Omulabe Sitaani alinyisizza omutindo. Omulabe Sitaani alina obutego bwa njawulo nnyo. Sitaani agenda okukozesa buli muntu yenna okulaba nti awaatwala omwoyo. Ogwo gwonna omwoyo gwalaba nti guli ku kkubo ligenda wa Mukama Katonda. Sitaani agenda kukozesa omuntu yenna. Sitaani ajja kukozesa omuntu akuli ku lusegere, ow'oluganda, ow'omukwano, omuntu yenna alabe ng'akujja ku kkubo ettuufu. Sitaani ayagala mwoyo. Sitaani ayagala myoyo gitwala mu nnyanja ey'omuliro. Mukama waffe Yesu Kristo yajja okulokola emyoyo, okulokola ensi, agitwale mu bulamu obutaggwaawo. Ky'ova olaba Sitaani talina buzibu ku muntu yenna agamba nti mulokole oba mukristaayo, naye ng'obulokole bwe oba obukristaayo bwa mumwa, bukoma ku mumwa, naye nga mutima gwe kyayatula si bwe kiri. Oyo Sitaani tamwinaako buzibu kuba akimanyi. Oyo aba yamuwamba, Sitaani akimanyi oyo abawuwe, era akimanyi ne waviira mu nsi agenda mu nnyanja ey'omuliro. Sitaani obuzibu abwina kwono afunye ekigambo ky'amazima mu mutima gwe. Oyo afaayo kutambulira mu butuukirivu era ne yeenenya ng'akoze ensobi. Oyo Sitaani gw'atunuulidde nnyo. Naye oli ne wagamba katugeze mu bambulizi wa njiri,
naye ng'ebigendererwa bye oba anoonya magoba ayagala tutumu naye ng'ekigendererwa kye si kyakutwala myoyo mu ggulu oyo sitaani tamwinaako buzibu. Sitaani yasobola omuleka n'afuna ettutumu n'afuna amalala n'afuna ssente, ye sitaani n'atandika kukuŋŋaanya myoyo gy'abantu, abantu n'abatta mu bubenje, abantu n'abatta mu ngeri etategeerekeka. Era ebiseera bino abantu bafa ku sipiidi ey'amaanyi, abantu bafa nnyo okusinga we kyali kibaddewo, kubanga sitaani takyawa bantu n'akakisa kwenenya. Sitaani waafunira akakisa okutwala omwoyo gwonna agutwalirawo, kuba akimanyi obudde buweddeyo, obudde buweddeyo. Mukama waffe agenda kudda, Yesu Kristu agenda kudda, oyo alina amatu awulire. Mwoyo Mutukuvu ali munda muffe, Yesu Kristu ali munda mitima, ayogera naawe n'akulaga ekkubo ettuufu, kino kituufu, kino kikyamu, kino kituufu. Gy'okoma okuwuliriza eddoboozi eryo mu mutima gwo, gy'okoma enkolagana yo naye egenda ekula, egenda ekula, nga bw'owemanyiza n'okusaba mu mutima, Mukama akuggyemu by'atayagala, ateekemu omwoyo gwe n'okwagala kwe. Obulokozi bwakinnoomu, bwakinnoomu. Musobola kuba nga muli ba mikwano bangi, buli omu ajja kumira maaso ga Katonda ye nga ye yewozeeko, buli omu yekka nga mukwano gwo taliiwo. Obulokozi bwakinnoomu. Tuli bangi naye buli omu agenda kutuukirira Mukama Katonda ye nga ye. Yesu Kristu agenda kudda, twenenye, twenenye. Yesu Kristu agenda kudda, kino kiseera kya kwenenya. Ne bw'oba osanze abantu babiri basatu yenna gw'osobodde okuwulira ekigambo kya Katonda, teweerabira muganda wange okwogera ku kwenenya. Abawakana baleke bawakane, abanaagirega bagirege, naye oyo alina amatu awulire. Ekiseera kyekyo, Omukama waffe agenda kudda, Mukama waffe agenda kudda, Yesu Kristu agenda kudda. Twenenye, twenenye. Totya kuweereza bu audio buno n'oweereza mikwano gyo. Bw'oweereza ka audio ne kakwata ku mutima gw'omuntu, neenenya nadda eri Mukama waffe Yesu Kristu, era olunaku olwo Mukama agenda kukulaga omulimu gwe wakola ka audio gwe wakaweereza, okuweereza obuweereza oba okoze omulimu gwa Katonda. Era n'oyo akwata ka audio waba teyeenenyezza, katugeze oba ka sitaani ka audio oba kalimu lwa busegu oba ka video n'akaweereza omuntu omulala, era naye olunaku olwo Mukama agenda mulaga, era mpozzi nga yeenenyezza naye waba teyeenenyezza, naye olunaku olusembayo Mukama amulaga n'amulaga, laba ka video ke waweereza, kaleetera ono genda mu nsobi, ne kaleetera oli ogenda mu nsobi, n'oli n'akaweereza oli n'akulaga abantu awo b'oba waleetera okugenda mu nsobi ggwe. Ate era ne woweereza ka audio ka Katonda, era ajja kukulaga abantu abaakawuliza ne bakwatibwako, wakaweereza omu naweereza omulala naweereza omulala, abo bonna emikisa naawe Mukama agikubalirako, kubanga oba olimu oba okuza obuweereza oba otambuza omulimu gwa Katonda. Ekigendererwa ky'enjiri eno kuyambagana tugende mu ggulu, si kukola kintu kyonna, si kukola tutumu, kumanyika magoba, teri kintu kyonna, wabula kusaasanya kigambo kya Katonda tugende mu ggulu, tutambulire mutuukirivu n'okwenenya, tusonyiwe buli omu, twatule ebibi byaffe, twenenye. Yesu Kristu agenda kudda, agenda kudda. Yesu Kristu agenda, ekiseera kigweddeyo kyaggwayo, alwisiza okudda olwabo abatono abali mu munoonya mwoyo ne mazima, abawadde akakisa basobole okuyambagana n'abalala. Naye ng'ekiseera kyaggwayo, ekiseera kyaggwayo. Oyo alina amatu awulire, Mukama agenda kudda. Oyo alina amatu awulire. Mukama abakuume, mubeere bulungi.